ABAFIRIPI essula 2 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Kale kubanga waliwo okubazaamu amaanyi kwonna mu Kristo, oba okusikiriza kwonna okw'okwagala, oba okussa ekimu kwonna mu mwoyo, oba okwagala kw'engeri yonna n'okusaasira, mutuukirize essanyu lyange, mulowoozenga bumu, nga mulina okwagala kumu, omwoyo gumu, nga mulowooza bumu. Temukolanga kintu kyonna lwa kweyagaliza mwekka oba mu bukuusa, wabula mu buwombeefu buli muntu agulumizenga munno okusinga bwe yeegulumiza yekka. Buli muntu tatunuulira bibye yekka, naye buli omu ng'afaayo ne ku by'abalala. Mwe mubeemu okulowooza okwo okwali mu Kristo Yesu, ye newankubadde nga yali mu kifaananyi kya Katonda, teyeerowooza kwenkanankana na Katonda, naye yeggyako ekitiibwa bwe yatwala engeri y'obuddu n'azaalibwa ng'omuntu. Era bwe yalabikira mu mutindo ogw'obuntu, ne yeetoowaza nga muwuliza okutuusa okufa, era okufa okwo okumusaalaba. Era Katonda kyeyava amugulumiza ennyo n'amuwa erinnya liri erisinga amannya gonna, nti olw'erinnya lya Yesu buli vviivi lifukamire, eri abo abali mu ggulu n'abali ku nsi n'abali wansi w'ensi, era buli lulimi lwatule nga Yesu Kristo ye Mukama waffe, Katonda Kitaffe aweebwe ekitiibwa. Abaagalwa bange, nga bwe mubadde abawulize bulijjo nga ndi nammwe, naye kaakano nga siriiwo, mweyongere okuba abawulize, mutuukirizenga obulokozi bwammwe bwennyini n'okutya n'okukankana. Kubanga Katonda akolera mu mmwe yabaagazisa era n'abasobozesa n'okukola by'asiima. Mukolenga byonna awatali kwemulugunyanga n'empaka, mulemenga okubaako kye munenyezebwa newankubadde ettima, abaana ba Katonda abatalina amabala wakati w'emirembe egy'ekyama emikakanyavu, gye mulabikiramu ng'ettaala mu nsi, nga munyweza ekigambo eky'obulamu, ndyoke mbeere n'okwenyumiririza ku lunaku lwa Kristo, okulaga nti saddukira bwereere so saafubira busa. Naye newankubadde nga nfukibwa ku ssaddaaka n'okuweereza olw'okukkiriza kwammwe, nsanyuka era nsanyukira wamu nammwe mwenna. Era nammwe bwe mutyo musanyuke era musanyukire wamu nange. Naye nsuubira mu Mukama waffe Yesu okubatumira amangu Timoseewo, nange ndyoke ŋŋuma omwoyo bwe ndimala okutegeera ebifa gye muli. Kubanga sirina muntu mulala alina emmeeme eyenkana n'ey'oyo aligenderera ebyammwe mu mazima. Kubanga abo bonna beenoonyeza byabwe ku bwabwe si bya Yesu Kristo. Naye Timoseewo omumanyi nga bw'asaanira, kubanga yaweerezanga wamu nange olw'enjiri, ng'omwana eri kitaawe. Kale oyo gwe nsuubira okubatumira amangu ddala nga ntegedde embeera nga bw'eneebeera gye ndi, naye nange nsuubira mu Mukama wange nti ndijja mangu. Era ndabye nga kigwanye okubatumira Epafuladito muganda wange, era mukozi munnange, era mulwanyi munnange, naye mutume wammwe era omuweereza w'ebintu bye nneetaaga. Kubanga yabalumirwa omwoyo mwenna ne yeeraliikirira nnyo, kubanga mwawulira nga yalwala. Ddala okulwala yalwala era yali kumpi n'okufa, naye Katonda yamusaasira, so si ye yekka, naye era nange ennaku n'etenneeyongera. Kyenva njagala ennyo okumutuma, bwe mumulaba nate mulyoke musanyuke, nange nkendeeze ku kunakuwala kwange. Kale mumwanirize mu Mukama waffe n'essanyu lingi, era abafaanana ng'oyo mubassengamu ekitiibwa, kubanga yabulako katono okufa olw'omulimu gwa Kristo, bwe yawaayo obulamu bwe ng'akola ebyo bye mwandinkoledde singa mwali nange.